nyongera kubanga ndongo ibala musako nokube bazaje mukwasaganya mbera waso emalonga bulijo tuwe kubanga tukutusa ako katuitireko kusaidia banafa ba covid manya updates zibawo mpola wadinga covid agenza akendeza kumanya katini nadala wani wafe asudem kumugwa because ekintu mukikwasiza manya bane Uganda mwe bale chemukoze tubaza government kulebe binabye sobodo kubanga kuwasaganya to make sure anti akauka kano kalwanyisibwa ne kabanga kavawo so far tuli omugundu omuganda agamba oba muganda muganda ya gamba anti so far so good not bad omuganda watu kwa gamba to muzungu na tugamba anti si wabi we wow omchala manyikidwa nga Namboze Joan asibuddwa bambi okuva mu ddwaliro eya grade B abambi Namboze ono yegatiddwako abalada bala batano okubanga asibulwa Namboze Joan ono myaka 22 ye mchalo oli gwe twabagambako eyazalira mu ddwaliro ya grade B Entebbe yes yazalanga ina covid munange nasumuluka oluji nyo na janji bobo sawo ni mamujanja ba nao na ono yafuna covid yono kumuja ku boyfriend we wabu ye boyfriend we wa msajia we mamuita Francis Mugenyi yali ava Dubai juki ya nao kero ni yatuba unafa wali wafe Dubai so yali ava Dubai yatuka yatukira kumchala we bambi na wanga msize kawuko kanaka COVID-19 na ye mbele nga weri mwalo ono asobudu kubanga asibulwa nga wali nakawe ye no mwana we after a period of time nga bali mu dwaliro eya grade B Entebbe nga bageza kubanga bajjanjabibwa akako kanaka coronavirus so far so good tukoze bulungi nyo okubanga tusobola okubanga tujjanjaba kauka kano mu mbeero ne bade soboka era nga twali case ndemu ya bade reported officially ndi oba omuntu afudde oba ali bwati out together so out to immediate era embeera simbi nyo abantu basinga basodde kubanga baona era bali mukudda wabwe